Omwaka oguwedde Rotary mu disitulikiti ya Kampala mu Uganda ng'eri wamu ne Rotary Club ya Waxa Weddington e USA beeyama okuwa obuyambi okukwasizaako gavumenti okutumbula ebyobulamu bya Uganda naddala eri abakyala, abaana abato abaakazaalibwa kw'ossa n'abaana abali wansi w'emyaka etaano. Olwaleero bano batuukiriza obweyamo bwabwe bwe bagabidde amalwaliro gawerera ddala 9 mu disitulikiti 6 Ebyuma bibayambe mu kuzaala n'okulongoosa abaana. Dr. Diana Atwine nga ye mutesitesi omukulu mu ministry y'ebyobulamu yakulembeddemu enteekateeka zino, yeebazizza aba Rotary abawaddeyo ssente okusobola okugula ebyuma bino nga byakuyambako nnyo abakyala abatataaganyizibwa naddala nga batuuse okuzaala. Kwebaza aba Rotary Clubs ne omukaaga tuwadde ssente zino ne tugula ebyuma bino, tegeeza nti bwe tunaabiteeka mu malwaliro gaffe especially awali obuzibu okuba abakyala okutambula okuva awo we bazaalidde okugenda ate mu ddwaliro eddene we basobola okulabirira abaana bwabwe obuzaalibwa nga tebunnatuuka, o abangi we bafiira. Ayongeddeko nti nga gavumenti basobola kugula byuma bino nga tebayambiddwako bitongole birala kw'ossa n'ensi zinnaggwedda. Tetusobola kugula byuma bino obudde bwonna kubanga tetulina ssente zimala. So partnerships, you know, Rotary Clubs, private sector, different, you know, philanthropists. Batu yamba, kubanga, nense za kula kula. Dr. Twina ategezeza nga amalwaliro agali ku ddaala lya Health Center 4 nga bwe gagenda okutandika okuyitibwa aga community era nga gano gakwongerwamu abasawo omuli bannansi ne badokita nga mu kino n'abaami tebabasudde muguluka. Ekirungi tukoze restructuring kati mu Health Center 4, actually Health Center 4 kati tetukyagiyita Health Center 4, tugiyita Community Hospital. Kati kalangala eyo Health Center 4 egenda kufuuka Kalangala Community Hospital. Abakozi betwongeddemu kati tugenda okwongeramu okuva kuba abakozi 49 betubadde nabo okugenda ku bakozi 15. Abasawo abadokita beyongedde, bannansi beyongedde, specialities kati nga dental ebyo byonna tugenda kutandika okubiteekamu. N'abaami nammwe bwe mujja nga mumenyesa emikono nga mukubye emito wansi, you know, mutambudde ekiro muva gye muvudde okunywayo na enamu era tubalabirira. Ate ye president wa Rotary Club ya Kampala Sese Island mu kwogera kwe ategezeza nga bwe balwana okulaba nga abakyala tebafiira mu ssanya kw'ossa n'abaana era ng'ebyuma bino omuli ebiwa abaana omukuuko kw'ossa n'ebirala bye biweereddwayo era nga bakusomesa abasawo abagenda okubikozesa obulungi okusobola okuyamba bannakazadde b'eggwanga. Ebintu ebyo byetusazeewo okutwala mu malwaliro ago amalwaliro 8 mu district 6 byakuyamba ku bamaama n'abaana abazaalibwa okulaba nti tukendeeza ku baana abaana abafa nga bali wansi w'emyaka 5 ne bamaama abafiira mu ssanya. Senvula kubaddewo naye twagala tulabenga tujjirawo ddala obuzibu obwo obw'abamaama okufiira mu ssanya n'obw'abaana tufaako nga bakyali bato. Mulimu ebyuma bya mirundi mingi ebiwa abaana okisijeni bwe baba nga bali mu bwetaavu obwa okisijeni. Mulimu ebituyamba mu kufumba ebyuma bye tukozesa mu kuzaala. Mulimu n'ebintu ebikozesebwa mu kulongoosa amalwaliro. Ate tetugenda kukoma ku kuwa byuma naye n'abasawo abagenda okuba nga bakozesa ebyuma ebyo tugenda basomesa basobola okubeera nga basobola okubikozesa ate nga basobola okuyamba bannakazadde b'eggwanga. Ngeri yemu aba Rotary bagamba nti okusobola okutuukiriza kino bayambiddwako ebitongole eby'enjawulo wamu ne banywanyi baabwe okuba ebweru w'eggwanga. Tuna mikwano gyaffe ab'ebulaaya batukwatirako naffe ne twegattako ne tuba nga tuyamba abantu baffe mu community yonna mu ggwanga wonna. Yakulira abakozi mu Joint Medical Stores Dr. Bildad Baguma agamba nti kikulu nnyo okukuuma ebyuma bino ebiba biweereddwa amalwaliro okusobola okulaba ng'ebyuma bino biwangaala nga bw'annyonnyola. Kikulu nnyo bw'oba ofunye ebyuma nga bino eby'omuddwaliro oba medical equipment okulaba nti equipment eno esigala ng'ekola era nga ekola bulungi. Ne bw'eba efudde kikulu nnyo okulaba nti repair ekolebwa mangu. Jessica Nakavuma, Karo Nachibule, Rotary TV, Amasukuru.